Newton buteraba kuti ina Newton bade kugamba ogambye imagination ne desires inakuwa wamu ebina kwatagana byoyagala nebiri mu byoli mukulowoza kugamba choyagala echo customer lokuchagala then cho engeri jochirowoza ko mu bwongo kasita bikwatagana bwebiti awo bero maze nina kubiroza kangeri eri special anti yinza okutaba specials per se naye njagala otunule nti bw'ogamba nti njagala kuzimba kalina okay mukwano gwakututte okugamba nti banne mujje mulabe bye nazimbi n'olaba kalina amazima naye n'ogyagala eyo desire naye n'otandika okugamba naye nze njisobola kati gwe mu bwongo obwo n'otandika okugamba naye nga saasoma naye nga ngewaffe sijirabanga ngewaffe teriyo kalina Uganda kuba kati waliwo abannayuganda bangi balemeseddwa okubaako kye bakola baga naye akalulu kano ettaka eryagwa ebududa terijja ne ligwa ne wano ne lisuula kalina yange akalulu kano kanaatulekera bannayiba banaagamba ki kitegeeza nti mu mutwe ebirowoozo byo the desire is there for you to have that ebirowoozo byo bikugira era nze kankubuulire kankubuulire Farida wali okigenderedde nti abayisiraamu abakristaayo n'abakkiriza mu buddhism fenna tusinza ngeri ya njawulo naye buli omu buli ddiini essaala eyo ekola naye weebuuza kijja kitya omusamize bw'agenda n'asamira kufuna ssente afuna ssente atakkiririza mu Katonda era bw'ogende mu America ne Bulaaya ojja kwewuunya waliwo abasajja nga tebakkiririza mu Katonda nga bagagga bazibu ogamba n'ekiva kati weebuuze nti omukristaayo asabye bamuwadde omubuddisiti asabye bamuwadde omusiraamu asabye bamuwadde ne atheist bamuwadde n'omusamize bamuwadde kiva ku ki abasajja baakola omusomo ku prayer ku kusaba ne baga okusaba kukola ekintu kimu kukuyamba okutereeza ebirowoozo bibyo ne bibyalayininga ne desire nti gwe nga bw'oli mukristaayo gambo why nze Katonda owange ekyakimpadde kitegeeza nti mu bwongo okitaddemu ne wali kye wayagadde nga gweyitawo n'omusamize bw'agamba nti mundogere oyo mundogere njagala asiraane naga oli n'amugamba nti ono jjajja oyagala kukolera ekyo musalire embuzi weeti n'agisala ye abakkiriza kati eyo alignment ewemba sinasiraana nebwoba tonnasiraana era ate teriiyo kirungi nga kukkiriza kubanga buli lwabeera nga tannasiraana jjajja wali asobola omugamba nti gwe tirindaku ebintu bya jjajja ono bya mpolampola gwe tofaayo era muba muli awo ng'asiraanye ngaokitegeera naye nga kiva kivudde eri mu kukkiriza waliwo vaasi buli wendaga njogerako ndooza eri Matayo 5 nga 28 bagamba omusajja yenna atunuulira omukazi gwe mu birowoozo byo ne weeraba nti weegasse n'oyo omukazi eri mu ggulu nga bawandiika nti oyo amaze okwenda tebalinda looji tebalinda oyingire famasi ogambe kondomu ya mmeka tebalina kyebalinda okirabye kyova olaba baddamu ne buli ddiini ekugamba Katonda yakebera mitima laatakira buzina okitegedde teweesemberezanga tolaba kifarida nkimaze oba omaze ndozola mu buyisiraamu eki naffe Matayo 5 bagamba amulabye booda ebaddeyo kutwala n'otunula obutunzi n'omwegomba n'okuba obufaananyi mu mutwe eri bamalayika abagamba mpa ku kitabo ekyo musisi amaze okitegeera kubanga bakimanyi kasita okiteeka mu bwongo nti omulabye essimu nyangu yakufuna loogi baba bazizimba dda abakola ebintu byonna ebyenjawulo ebyetaagisa ekikolwa ekyo kibeewo olwedde bo baba baamala so naawe oba ogenda kukigoberera okituukirize so abantu mbagamba tebageza
ne bazannyira ku bwongo bwabwe n'ebirowoozo bazimbemu buyumba bwokka obubayamba okulaba nti bayitawo.